bamikwano mugamba mutaka nsubire muli bulungi. Leero mbaleetedde ka transformer kali wano ebadde muzindaalo naye nga munene. So ngenda okusanga nga transformer yamu yasiriira nga bwe mugiraba. No waya zasiriira eno yebadde wano mula ebeera wano bweti. Zino waya nezivaako neziyingira ku board. Eziyingira ku board zino endala nezigenda mu masanyalaze naye onyeza okunoonya nga transformer teriiyo bweti. Empya nga teriiyo. Kyenkoze nenfuna endala bweti. Endala gyenfunye nayo nnene. Yadde muyinza okugaa nti olaba tefaanagana n'eno. Naye zonna ze zimu. Kati zino waya zezigenda mu masanyalaze, zino nezigenda ku board nga bwe muziraba. So tugenda kuteekawo eno tulabe bwe kigenda okukola. Then eno gyenfunye ebadde tegendawo. Nensala obutuli buno nga bwe mubulaba kano na kano. Ngusaze nenfuna gino emisumaali. Eno bwe giti gye tugenda okuteekamu wano. Na wano eno tuteekeyo buno omusumaali. Tusibeko buno obuntu bwaffe buno bunnatti. Then tukole ki tugende mu maaso. So kati mujja kwebuuza lwaki nkozesezza eno transformer nga ate enjawufu. Ekizaawula eno tulabira ku zino capacitor okumanya transformer eba enaakolawo. Tulinawo zino capacitor zaffe by the way zonna zibasomesaako. Bwe tusanga capacitor ng'eri volts 5 microfarads 3.3 kitegeeza yo eba enywa omuliro volts 3.5. Kati ate eno transformer gye tutaddewo erina volts 18 emirundi ebiri. 18 emirundi ebiri eza AC. Kati bw'aba AC bw'akonvatinga n'akyuka n'adda mu DC ziba volts 3.5 eza DC. Kitegeeza zino waya bwe tunaazokyayo wano ku boodi yaffe nga bwe ngenda ozokyayo zijja bazitumya volts 3.5. Ng'ate zino capacitor gwe muliro bwe zirina okunywa zino zembalaga zino. So katuzokyeyo mbalage nga bwe tugenda mu maaso. Then tumaze okuteekako waya zaffe zino nziyunzeeko. Then muyinza okumbuuza lwaki eno kala ya yero noono yero ate agenze ku bbulu. Then oyinza osanga transformer endala ng'eriko red. Then wakati nga bbulaaka. Ng'eno ate yero ezo ezifaanagana oziteekako ezo eziba zifaanagana. Then ye bbulaaka yasigala always aba bbulaaka. So ziba zisigala zikola ki? Zikwatagana. Then kati tugenda kukateekayo era bw'okamala kagendayo bwe kati. Then ngenda leeta biri eri ebirala kwokyeko zino ezigenda mu masanyalaze. Then omuzindaalo gwa kugenda kuba gwogera bulungi. Neyanziza mwebale kungoberera. Munansonyiwa wenkolera waliwo okubireekaana naye ate nina okubaweereza. So munansonyiwa naye tujja kigendera mpola mpola. Mweyongera okusubscribinga ku YouTube channel yaffe bannaye era ni electronics mu Luganda. Tujja kuba tukwataganya mpola mpola.